Tumanya tutakazirwe wamanya n'ekituru batata wayetegereza engendo zaitu tutakabire okikiriza omutango wayekorera ebyanje n'ebyoreya Mukama Mukama embabazi nizo zituyambire embabazi nizo zitwemereireho zihabwa amaani g'omwana tata we. Tukomye wali kuchenda munana katunyeze musanvu era nga tuli mu programu yaffe n'enganzi muwanguzi yetawanika mikono gyaffe abalungi tukyagenda mu maaso era nga wenjogerera maama waffe gwe tuli naye olwaleero mukyala Abigaba Danson gwe tuli naye naye twebaza ekisa kya Katonda. Kyovula nakugamba nti singa teyali Mukama amazima obulamu bwaffe tusimanyi we lwandibadde. Tukyagenda mu maaso n'omuwanguzi waffe mu ddakiika zino ze tulina. Maama, Katonda affe Katonda ow'ennimi zonna, tukutege tukwataganya bulungi. Kaakati mukwano gwange tutuuse mu piriyodi eno ey'okusumulwa. Obusungu bwo walina bungi ddala? Nalina bungi. Nali emizimu gy'okutabukatabuka ntaddeko ginagenda mu kusamira egy'ekika ne bakyankala n'obwongo bwange, amaloboozi, omuliro gunjokya. Bwe nzituuka mu kanisa omuliro nga gweyongera guyika buyisi mu mubiri mu mutwe. Mpulira omuliro mungi munda. Naye walina ebyakutawaanyanga ng'ovudde ku mwana? Byebyo ebyakutawaanyanga ng'ovudde ku mwana ebyo yali afuka biki ebyo? Endowooza kati engeri gye byali tebyagala nzije mu balokole ng'ate banywa omuliro gw'omu kanisa gwo gwokya biri. Kati nabyo ne bigaaka bingi kyenfulume ekkanisa byo nga biremedde ku nze byagala kulemerako. Kati awo olaba abasamize abo bagezaako n'okumpita nzire nsamirire eggwanga ne ngamba sijja. Malayika yennyini ye yanteeka oba yali malayika ki n'anteekako ekisiikiriza tebaandaba bandengera nga bagala bansika ekifuba baddamu okundaba. Eddoboozi ne lijja ekyawandiika Luka 23 Katonda we Katonda we gwalina w'abalamu si w'abafu. Awo ne bagenda tebadda. Wabirabanga mu kwolesebwa ebyo? Walootanga otya? Kyabeeranga kiti ekyo? Anti nabalabanga bajja bagamba jangu eyo vaayo vaayo eyo vaayo mbalokole. Bajjira mu bintu byabwe kama n'abandaga bajja bankime bandemese ku kanisa. Agenda mbalokole otuswaze ate oyogedde byama byaffe byonna. Bye ebintu byabwe yabagamba oli yalokoka n'ayogerayo byonna bibabuulira bidene bibabuulira yatoloka mu nsi ey'omwoyo yatoloka. Ate nabo ne bakubibwa nabo bakubibwa bakubibwa. Ate naddayo ne mbabulira oyo sisando naddayo ne mubulira enjiri. Naddayo nga ndokose. Nagamba oyo mukwano kati muntu mukyamu agenze mu balalu abo babayita abalalu abalalu abalokola ababokya amasaba abo bannange munkweke ettaawa yaffe n'eddagala lyaffe ligenda kwonooneka. Mukwano tukuwe emmere konze saagala. Navudde ewaka nga ndidde. Mukwano byabalokola bikulemanga ng'okomawo konze gwe kennyini gw'ogenda kudda ongoberere olokoke sidde mabega mukwano bwe nabagamba. Bakuyitanga mukwano? Linnya lya mukwano. Ali mukwano gwabwe. Balina kye baakuggyako ekyebunyolo. Olwoddayo ng'omaze wano n'okusumululirwa ddala oba olindako akaseera? Ate naali nsumuluddwa kubanga naali sinatuuka mu balokole. Onoosumula ng'okyaliko emizimu, olina okugenda mu kkanisa osobole okusaba bakusabira, ofune abakusabira abanaakuyamba. Nanga bisobola n'okulemesa, tolina nekyosobola okusaba ng'oliko emizimu. Tegikkiriza kwogera n'ekigambo kya Katonda. Kubanga olulimi luwambe, emmere gye twala gye baawandamu ebintu, batusala emisale netukola endagaano n'emizimu n'emisamba n'ebitambo n'enfuuka. Ati naliko enfuuka, olaba nagendanga abantu nga banfuukira. Obudde kyoyita ekyenfuuka? Enfuuka anti bakuteekako enfuuka ez'empologoma ze bakusala obusi engo ne bakuteekamu ebyo. Engo eriko ekintu enfuuka bwekufuukira oba omusota guno gubayita enchwera gula bakusaze ebinanka ebyo ebisikonkole by'emisota byonna babeera nabyo babifuuyira mu mindi. Bayinza okujja ekyekebula manyi bino emisota gubeera wano ne gujjako ekikuta kyagwo gweyubula, tugiyeta ebisusu, ebisusu by'enjoka. Buli musota gwonna babeera nagwo musabo, bafuuyira mu mindi bagukusala obeerenga emisota egyo, abantu babeere emisota babojje. Kivola ate bw'olooka nga tosumudde enviiri oyinza okujja n'emikisa gy'abantu gyonna n'ogibba mu kkanisa. Obanga oba okyambadde guli ogwoyo. Okyalina agantu ago? Ago agantu. Olwo otandise okusaba? Ntandise okusaba. Mbu bapya ogenzeeyo oba otandikidde mu kkanisa ennene? Bapya nagendayo bantwalayo. Naye nga sibitegeera bulungi. Olulimi? Olulimi ate bintu nga binsibye obwongo. Manye emizimu giyinza okukwata obwongo n'amatu towulira. Obirekawo n'amaaso nga gazibe. Birekawo ne byowulidde byonna byoyize byonna ne bisangulamu. Okusoma kwange kwali mu kkanisa eno enene. Nasumulirwa nnyo nze. Nanga abasumba nasanganga okweba olwo nga nzibiriza ndi mu kusaba mbasanga bonna mu maaso. Pasita Tom abantu bajja nga bamwagala naye nze saatawaana na kugamba ngende mulabe oba musumba yera ali sibaagala. Ng'aliko olwoyo gw'olugezigezi ngu nja bisobola byesabire. Osobola osobola ojja byesabira obimanyi. Byonna bye bakukola obitegeera. Obitegeera. Kuba ogenda okujja ne bakusomesa endagaano oba ozitegeera bulungi. Naye gye emizimu nga gyagaaniddeko wataliwo omuntu ng'akuyambye omala budde bwo. Nateeka ekiseera nammwe nga mutandika okuweereza mu maaso bwe nzija bye mwasabanga mu maaso buli musumba yajjanga nze nga waliwo kye yali ansumulamu ng'awo ng'akiraba mu kwolesebwa maze okuwulira enjiri munsabidde nze ewaka ne ndaba kinvuddemu. Waliwo ebintu bimu bye mwogera nga ddala kyewaffe kye bankola mu ntaana. Mukama yandaga lumu ng'oli mu maaso gange ng'onsikayo mu ntaana gyewaffe gye baakolera mu mbisi gye baakolera eddogo n'okinzijamu gwe kennyini. Nga ono oyo mwana ate abantu bamubagamba bajja nga bagamba njagala musumba gundi naye ate oli Mukama akugamba oyo alina epaati yo. Kuba wano mutundu wano size sinyooma muntu. Undi nabawa obujulizi naye bagamba buli musumba alina ekisuubizo ky'omuntu nawe bw'otobitegeera. Bamala musumba Ivan n'ava muze gwe njagala ate ne wajjawo omusumba omulala ate alina epaati yo gwe n'ofuluma n'ogenda ne baleka ebisumuluzo byabwe. Gw'ogenza okitegeera olwo? Obusungu bwagenda mpola mpola. Paka nensirwa mu kanisa. Naye maama. Sivangamu. N'oba mutini oba muddugavu oyo alina ekisuubizo ekiru oli musumba abuulira n'atugamba. Waliwo omusumba Kisitu bye yayogera nti ewammwe baabalogera mu bwana. Ate nali namaze biraba. Obwana nga babutadde mu busuuku bweru. Nga muno musumba alabye ebyewaffe. Oyo nentegeera oyo naye alina ekisumuluzo kyewaffe. Twegamba wakati mu kunyiikira mu kusaba, mu kwewaayo, olwo otandise Mukama ajja agenda akusumulula mpola mpola. Babete abo bonna. Bonna. Ivan bonna. Nendaba buli musumba alina ekyajjawo naye ebintu tebiggwayo. Ebyo baakolanga tetunazaalibwa. Ebimu byange nyina obisabira. Paati yange. Paati yo nayo ng'ogiraba weeyo. Basumba bangi wano bonna ekiseera basumba bonna. Bamusumba Bosco baagenda bonna baakakooza bonna. Nze ddakiika eno nnindiridde olugendo lw'okusumululwa. Olwo buli musumba eyayimiriranga bw'asomesanga osaba nga bwe basomesezza. Nga wabeerawo Mukama kyakuggyako. Ekyanzijjako. Wabitegeeranga ebigenda bigenda. Bigenda nga mbiraba mu kwolesebwa n'omu kubiikulwa oluusi mu byawandiikibwa bye bakozesabisizza wano bye basoma. Olusi Mukama nga ngamba jangu ogende mutundwe, essaawa y'abamalayika baabo batuuse. Nga nyanguwa speed, olusi nva Lubaga nenyingira mu takisi, nsanga omusumba asooka, nenyingira mu ssaawa bakayingira bwe bati, nange nentuula. Nagenderanga ku ddoboozi kusumulwa kwange. Nsi Mukama nga ndaga abasumba bangi mutunde bonna nga bajje bazze waffe. Ekitundu kyembagamu kire kyamira olubaalo lwamira abantu bonna, abasumba baatuukayo. Olubaali lwamira enganda nyingi. Olusinga ena nentene nga akatabantu abafiire enganda zaabwe zibonaabona ku lwange, neneesalira omusango. Olu Mukama yange atoweesalira musango, kubanga jjajjaffe yabikola. Enganda z'abantu, ennimi n'ebika nga basamirira mu Paris. Nengamba kati bano bonna emigisa gyabwe bagisibira waffe Lubaali. Osanga famire yonna nga omukisa gwayo baguteeka mu mugga gw'e Lubaali. Olwe waffe. Bangi wenembagamba abantu, kyenva mbagamba wano bwe mba mbulira ekiri bagamba teri amanyi waabwe. Ffe tulimwogera ennimi zetwogera teri amanyi, kubanga jjajjawo olusi yali Muganda, olusi yali Munubbi, oba yali mu Sudan oba mu Kongo, eyo gye baamuziika akulumba wano akubonyaabonya, tomanyi ekifaayo. Kati n'otandika okugamba Abakongo bagende, Abanubbi bagende, ovumaavuma abantu boovuma, tomanyi omusinge gye baava. Muwanguzi, olwo olutalo luno ogenda wezuula ebintu bino byewezuulangamu naawe ng'ovudde nti musumba azze n'abuulira ekigambo, deliverance life eno ey'okusumululwa, olwo naawe ogyetegereza otya engeri gy'osobola oginyumyamu mu bantu? Kati bwe mbyetegereza nga nze wano bwe mba mbuulira enjiri nange byenjogera, kati abantu bamu bwe mbabuulira enjiri Masindi bagamba, naye bannange omusajja oyo singa atusindikira wano erediyo Masindi, ba special bagamba omusajja amanyi okubuulira enjiri, amanyi n'okuyigiriza abakazi. Pastor Tom bagala nnyo nnyo erediyo etuuke e Masindi. Abantu bangi abamu basuzaawo amarediyo, abagikwata rediyo ya wano ne basumululwa, oluusi basumululwa ebintu ne bibavaako. Naye nsooka omalireyo eyiyo paati eyange. Eno we najja musungu ne mbuvaamu, n'emizimu ne gigenda egyali ginjokya ne girekawo, omuliro gwagenda. N'okuwulira ebintu nga nkyamukirana, nga mbulira omutima nga teguteredde mu kifo, mbeera mu kifo tisiterere, ekyo kyonna kyagenda. Emizimu egyali ginkosa gyagenda gifuluma. Amen. Gigenda. Baali banfumbiza ebintu bingi wano, nasumulwako ebintu bingi, munavangamu obubuzi obufudde obulongo, misota gifudde abalongo bava mu lubuto bwange, buli kintu kyonna kyavanga mu lubuto lwange muno nga gifudde, obwana obuto bufudde. Nga byoloota olwo mbiraba biva mu lubuto lwange. Baali bansiba mu kyoto ky'embandwa z'abalongo, embandwa y'abalongo, abalongo. Wabikola ng'obiraba oba ebyo bo babikola? Babikola nga ndi mwana muto, babinfumbiza ate ne bintandika okunzaalamu amagi. Kati ebyo bisiba emikisa, naye bigenze nga bifuluma bingi. Abasumba baba babuulira enjiri, ndaba nga ntudde mu ntebe, kino nga kifulumamu emisota gufudde gwona negumenyekamenyeka nga ntudde awo mu ntebe eyo. Deliverance kyenva nga abasumba wano olina okubeera alert. Katonda abamu tebabimanyi, balowooza musumba gundi, musumba gundi, njagala musumba gundi, paati y'endala n'agireka emabega, n'atunula omusumba ogwo ye yakusumula mu paati ye, omwesibirako bwereere. Naye buli musumba olina okubeera alert. Ekisembo kiri ku nze, sirowooza abalala bakirina, kubanga natuulanga buli paati yonna ngimanyi, oyo musumba ajja kunsumula mu kino, kama nangamba oyo akusumuludde mu kino, kino kivuddeko. Kimaze okuba abalamu olw'ekigambo kye muwulidde. Kigambo kino kikulu nnyo. Omuntu bw'abazze mu kusaba, musumba n'asomesa ng'owulira bulungi, waliwo amafuta ago agakka galina bye gatwala mu bulamu bwaffe. Bino ebiva mu nviiri ne bigenda bisimbuka mu akawanga k'omuntu kaba akusimbirako kalina musumba gundi, noolaba omusumba tomutegeera nogaa Katonda abantu yabawa ebirabo. Abantu bamu tebabitegeera, Katonda teyabawa ekyama, teyakibabikkulira kyebali bo bajja buzi ne bakola, naye nga kyebakola mulimu munene nnyo. Munene nnyo. Bino ebiyonka obupusi bunyonka amabeere, kwegamba baali bateekako ebintu bingi, ebintu olaba omuntu akoze ebintu alinga amagumba, naye nga bamuteekako ekintu ekimunywa. Epusi nga ekuyonka amabeere, obubuzi buyonka gwa amabeere, bwo bwana bwo ekyokuzaala abantu, ozaala bupusi, ozaala bumese, ozaala bubwa. Nti ekitambo. Ekyaleeta n'embwa eno ezibya amaaso gye erudde ng'embonyabonya yakafuluma ennaku zino, yakafuna yafa ku Friday. Musumba Maaka bwe yatubuulira enjiri, embwa ziri ezibadde zitubonyaabonya ewaka. Embwa ezo nalwala nazo n'ensiiba ne ziremerako. Nava e Tanzania, jjajjaffe yabireeta. Byonna Mukama abikulaga. Yabindaga. Gye biva. Bagenda e Tanzania ne kabaka w'Ebunyoro omu ne babawa Uganda ne bagiwa omukisa embwa bbiri ezibya amaaso. Bwo bwakazaalibwa tebunantunula bwe buti bwe buti, tubeere abazibe b'amaaso. Kati n'akireeta ewaka kikwate eggwanga lyonna ky'obuzibe bw'amaaso. Naawe ne kikwatiramu. Byonna Yesu abikusumuludde. Olwokutaano bw'obwa bwafwa ngamba kintu kino nalwana nakyo emyaka, singa size mutunde kino tebyandivuddeko munnange. Wati emizimu gyagezaako nnyo okungaana okujja wano mu kisiibo kino. Simanyi we nasituka lwakuna, nali sibye ndiko, nawulira eddobo omuliro nga guli mu bigere byange, genda mutunde wa Tomu, genda genda. Nengenda e Masindi neninnya takisi. Bangamba ogenda kola ki? Ne mbagamba nze gundi saagala busibe, siri wa mabega. Bagala bagenda ova Masindi era wetwogerera. Nva Masindi. Omuliro gwagenda mu bigere, ko malayika bataddemu omuliro mu bigere byange, nensukirako lwokuna. Nga Katonda ayagala nsumule ataase bangi, kubanga ekyo kintu bakikolera abantu bangi eggwanga lyonna. Embwa ze bajja Tanzania, kabaka w'e Tanzania yabiwa kabaka w'Ebunyoro, ekirabo kye yamuwa. Baabibawadde ebyo emyaka edda nga sinazaalibwa. Taata wange yabitubuulira, naye natandika obiraba mu kwolesebwa. Baabawa embwa etanazibula amaaso, bwa bubiri. Ekyo ekirabo kibaawa eggwanga Uganda, tubeere abazibe b'amaaso. Kabaka w'e Tanzania bali ab'edda abakolera mu byoto bya palaces, si bano ba pulezidenti ba kabaka. Ne Tanzania baalina bakabaka baabwe, ne Kenya ne Rwanda, Congo yonna, Tanzania yonna, Sudan yonna bagendangayo. Bino Katonda abikubuulira ate n'obigereegeranya ne jjajja bye yakubuuliranga, taata waffe, taata bye yakubuuliranga. Kyokka ne Mukama yabikulaga wano mu kusumululwa obuzibe bw'amaaso. Ekirabo kye yabawa teyaddayo, nayo kabaka teyaddayo, ne jjajja waffe teyaddayo. Baavaayo nga banyiize kubawa embwa ekirabo. Kyogamba olutalo lwa Bunyoro ne Buganda awo we lwava? Tanzania ati oyo kabaka w'Ebunyoro yali ayagala atwale paati ze zonna. Yali alumbye mpaka Kenya, Tanzania eyo yonna atwaleyo, akireete kibe kitundu ky'eggwanga eno. Ye ayagala abiteeke mu ggwanga Uganda abawambe. Yalwananga entalo nnyo nnyo nnyo. Mwanange olina ebintu bingi, history mungi gw'olina, naye kati tuli mu kintu kino ekyokusumulwa. Teebereza taata akubuulira ebintu, ate ne mu nsi ey'omwoyo Katonda byakola atya, byakulaga, ng'olina okuddayo okusima omusingi. Olwo mu kusaba kuno nga bw'oluddeko wano e Mutundwe, otandikirawa? Waliwo omuntu agamba bannaaye nze ebibankolanga bingi. Byonna mbyebuuza. N'ekkanisa ngitandika entya, ate ng'eri ku musingi gw'e Mutundwe, kubanga watabeera ogw'omusingi gwa wano teri asobola. Ebyo ebintu byagala abantu Katonda bye yabikulira yawa ekyama. Obiteekayo ekkanisa ne bigikuba bw'oba tomanyi misingi gyabyo. Nsooka ombuuliremu katini nga sinnaba kuwummuzaamu. Bwe wali otandika okusaba nga bwe basomesa wano, watandikirawo okwenenya era wakola otya mu ssaala yo nga ggwe omuntu? Netandika okwenenya nga yasooka okwebaza, ensi yeebaza Katonda. Tandika okwenenya, netandika okwenenya endagaano ze nakola, ze bankolera. Nenenenya bye nakola mu biseera by'obutategeera, n'abajjajja be bankolera, nga neesalira omusango, neesalira noonya omusango byonna bye nakola, nentengatako biri bye bankola. Lumu nagamba Mukama bino byonna nabikola, naye lwaki tebivaawo lunaku lumu? Nga njagala bivaawo olunaku lumu. Olyoke odduka ogende. Ate nziruke nze sisobola kuva mu bulokole ne mabega gye nalaba emabega, sisobola kuddayo. Ŋŋamba weeyongereyo. Nga ndowooza bw'oba naavaawo omuntu awo omule okunoonya Mukama, oba waliwo w'otuuka nga tosobola. Ng'ebizibu ebizibu bingi ne ssente zibuze. Kati omwana akusasuma n'omwana teyasoma, olaba emizimu bwe gyalwanisa omwana wange oyo. Gyamulwanisa gyagala nnyo gimutte naye obuwumuliro bwange wano mutundu wemuwumuliza mutunde nga kigabo oyo bamutwale mu kanisa tetulina we tumusangira gimulemesa wemutwala ku ssomero gimukyangala gimukwatisa egroup zamukwatisa egroup ne bamusiba mu nkomera byona nenzije mutunde nenziruka olwo nali nkola mu bazungu kale nenzira mu kwegayirira awo omwana n'ava mu nkomera kumalira nenguza abapoliisi nga baliniddeko obusente bwange. Ate yali talina kyeyakola oli omusajja mufere yamwesibako obusibi oyo omusawo okusoma ne kulema kawanangamba nakuyita okuweereza saagala ogende oddeyo mu bazungu ate mukama kaninde banaweerera omwana wange kubanga ongambye nzire mu kuweereza. Awo wali omaze okusumululwa akalogo jjo kano ke walina ako nakaleka kagenda katya kagenda kubanga nze no maaso wali juzi bwe nawo obujulizi natuukanga mu maaso wali obujulizi bwange paku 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 ngalinga obagamba va ku pulpit yogera speed yogera ku speed yogera ku speed ngaliko ekimpika ng'oyogera waliko edda ng'ojja obujulizi ng'omusumba k'emirembe mpola mpola nze gwe nkumanyi naye nga sinze bambi kiri ekintu ekyandiko nga kiriko ogweranga omutima gwange kigusika kinteekako okutya kwegamba ndinga ojja kulwisa abantu kinteekako ojja kwogera ate ojja kwogera bingi ate ojja kusobya kwegamba nina okwegendereza yogera manga abalala baagala kwogera bajja kugamba basumba ntya n'abasumba ate bajja kunkasolinga kwegamba byo birina netwangawo bikwata omuntu nebikuteekako okunyoomebwa n'owenyooma kwegamba olaba tosaanidde mu bantu weerabanga toli tosaanidde byonna byali kunze mukama byonna bikusumulira yabinsumulula ngamba abasha ngamba nga gwonda oyisamu amaaso gwomanyi gwewandeeta abasaba wano nababuuzanga gwe gwegendereze si gwewandeeta ono nga bagamba bwete nkola bwete enjala abakebezi begendereza abantu bebasumba kwegamba mugenda okujjanga mwata zaavaavaako dda waya zagenda zitya obulamu kati okutandika okulabanga kati bwe nzituuka ku bantu mukama nangamba mpola kikulu wali oyogera nyina kusanga mu busungu emizimu gyali gyakuteekako ebigambo bingi nze nali mpemula yali gyampadde okuwemula mwoyo gwa kaseegu nawemula mu kibuga wano abayayi nabasanga lumu ekiro zaali ssaawa 8 nga nva musabo nga ntambula ate nzira eri gye nali nsula wa baganda bange ne bangamba baagala kunyaga ssente ne mbagamba musanze omuyayi munnammwe ne mpemula abayayi ne bagamba oyo muyayi munnaffe bannange tumuleke agende tasoboka oyo muyayi munnaffe atambula ekiro abo ne mbayitamu nawemula nga bye boogera nange bye nayogera bayayi bangi abawala n'abavubuka nga balina ebiso ate nange natambulanga n'ekiso bino ebeneti zino ezibanyiga bwe ziti nze nali ntambula nazo abakwata ku bba wange mbafumite gye nali neetika ate nali bafumise kuli bwe nabasanga kubanga waliwo nali ngenda kulwana naye mu bbaala yajjayo ecupa ne mugamba nkuba cupa nje nkulaga omuliro ne bankwala ne bagamba atajja mufumita ne banzijjako akaka nalina bubiri beneti bubiri nga bukola bwe buti nabugula nije emizimu gyali gyanyambaza obukambo bweri kyoli gye twava eyo yeyi nga nina omutima ogweyo boti bali tebasaaga oli omukyoli nga yagambye anamu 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 nkitegeeza munyaggwanga batuyita anamu anamu nve mu maaso anamu anamu anaggwanga anamu batuyita anamu ab'endimi endala anamu nana maama kati awo ekyo ne kivaawo ebiso ne babinzijjako ne saddamu kubigula yonna mukama yagenda nsubula kubanga bye yaleetanga obusungu oli muntu nga njagala mukube wadde mu kanisa nsobola kukuba nga kyagambye kuba waliwo omukazi mundeeba yanzija mu ntebe wa Serwada omukazi yansanga mu ntebe yange ne ngenda wabweru omukazi n'agamba zino entebe z'abantu zibeera n'abakama banyinizo n'agingobamu ne mugamba si gwe wandeeta nkukuba ondabe bali bangamba muleke genda mu maaso. Oli mu kyaki? Ndi mu kyaki ndokose naye sinasumululwa. Oyagala kukwata Asha amatayi? Ate Asha abakazi bano balungi bano abakazi abanyankole oli mukazi yagamba mundeeba balina entebe zaabwe naye si ya mu maaso mwakati omwo oli yeyagala bwagazi kunyaga ntebe ndowooza ng'eyo emizimu gyagala ntabuke Napisamu amaaso nengenda mu maaso nensanga abavubuka abo babiri, buli muvubuka omulongo nampa ssente. Eddoboozi ne lingamba nakusindika wa Serwadda, Serwadda ogenda mulaba kino kye nakuleetera wano. Abavubuka babiri bampa ssente, ate naviira wano kanangamba essente zino genda zitwala mutundu weeyame essente zawo weri wankulukuku. Yukira wankulu lwali oluusi Mukama akugamba okunganye essente z'ekisaawe kiri. Nenkwata ssente zimu nenzireeta wano, ezimu nenziteeka wa Serwadda. Balongo babiri bampa ssente, buli mulongo abavubuka. Serwadda nemulaba kanangamba ekiseera kino kye nali nkugambiramu kituuse, si kyaluli. Kyogamba Katonda kati otuuse ne ku level eyogera ne Katonda n'omutegeera nti kati ono Katonda yaba ayogedde, ono si Katonda yaba ayogedde. Ekitiibwa munnange lwaki tukiddiza Katonda? Ku luno ng'amaloboozi g'emizimu si geegoogera, ku luno ng'oyawula. Njawula. Akalogojjo kano kaali kaava ku ki bwe watuuka wano nga batandise okusomesa? Wategeera ki ekyali kyakaleeta? Kyakaleeta senga waffe nakugamba gwe banogeramu yali mu lalu, dalu lya kika. Okizuulira wano? Taata wa jjajja waffe. Okizuula wakiroota otya? Nakizuulira wano, naye nali nkimanyi nga simanyi kye bankola, nga sibifuwako kubanga engoye zange n'enviiri baaziteeka ku ntaana eyo senga waffe yafa. Kyanviirako eddalu. Tata we jjajja waffe yamukolimira, kyamuviirako eddalu. Yamwekolimira omwana we n'amwerogera. Kati yaleetanga abasajja mu nnyumba senga waffe. Ate naawe nekikuyingirira, ate nekiyingiramu, gwe baakikuloga bulozi ne basikirako ne bandogera ku oyo. Katukomewo mu ddakiika ntono. Owuliriza 98.7 emmere y'omwoyo gwo. Tusubwe enjiri ya Pastor Tom Mugerwa buli lwa mukaaga okuva ssaawa 1 paka ssaawa 3 ez'okumakya wano wokka ku 98.7.